Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwe. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nkusaba okusula mugoloka weeyongeyo n'obulamu bwo bwebikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu baganda baffe aba Muntu Wakasanke amanyikiddwa nga Blue Avarians mu Nnyanyimbe, nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya, era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ensigo ezaava mu mmunyeenye enzuukufu tujja nga bamuntu wakasanke abaluŋŋamya b'ebiro era abakuumi b'emikwesese emitukuvu egyo egiyitamu ebiro we gigattaganyizibwa era we ginaabuulibwa ne giddamu ne gizaalibwa buto. Abaagalwa, yeffe bakalondoozi w'olufungo lw'obutonzi oba gye muyita cosmetic cycles, abaluŋŋamya emigigi okuyita mu nkyukakyuka z'ebiro ze muyimu, nga tuteekawo okukkaanya mu kweyubula kwammwe nga kuli kutambula ntende. Abaagalwa, ensi yammwe eri ku bbendobendo ery'okuyita mu mukwesese omunene. Omukwesese ogw'ebiro guliŋŋanga amazzi, era nga munda yaago mutuddemu ensi ezaawangibwa era eziddamu ne ziwangibwa ku buli ndowooza yonna gye mulondawo okukola. Ebiro bingi ebiyimuka, naye ebiro ebyo ebyewanga eri ggwe olina kubeera bumu wamu nabyo. Birina kubeera bumu wamu n'obwerufu n'okwagala, bisobole okubeera nga biwanirirwa mu ndabirwamu ey'amayengo aga waggulu. Okusalawo okw'ensi ey'amaaso kweyongera okubeera nga kuyaluluzibwa eri ensi yammwe mu kadde kano. Nga muyita mu mayengo gammwe, mu ntegeera yammwe, mu busobozi bwammwe, obw'endaba yammwe busukka kkubo w'ekirooto. Nga muyita mu mukwesese ogw'ebiro. Abaagalwa, akatambaala akali wakati w'emyaliiro keeyongedde okubeera nga kanaabuuka era nga kaggwawo. Mu bbanga ery'amakyusa, ebyayita ebiriwo n'eby'omu maaso tebikyayawukana, naye kati birukiddwa mu ndabirwamu ey'awamu. Y'ensonga lwaki wandiwulira ebijjukizo eby'obulamu bwo eby'emabega nga bisuukundibwa eri entegeera yo, era n'okusobola okubeera nga ofuna endabiso ey'ensi ey'omu maaso etannaba kubeera nga ewandiikibwa. Empulira eyo ekuwuliza Ekintu nga alinganga eyali akirabyeko, kubanga kati muli wakati w'ensi ez'enjawulo ezo ezitambulira ku ntegeera yammwe kati gye mulimu. Abaagalwa, ogwo gwe mukwesese ogw'ebiro ogw'obutonzi ogweyongera okubeera nga gugattaganyizibwa, guyingiwazibwa, era nga gubeera bumu wamu n'omulabi. Abaagalwa, okusobola okubeera nga muyita mu mukwesese guno n'obwerufu, emmeeme yammwe erina okubeera nga erimu obwetengeredde, musobole okubeera nga muwuliriza ebiro, si birowoozo. Mwesige ebyo ebibatuddemu, nga bye biro ebisukkulumu, ebyo ebitudde mu kiruubirirwa ekisukkulumu. Mweggyeko ebyo byonna ebibakwatira oba bye mulowooza ebijja okuvaamu. Ebiro bitambulira mu mazzi oba mu kikula eky'amazzi, nga kisoboseza ebyamagero okusobola okubeera nga birabisibwa eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, temwajja wano kubeera nga mubeera mu kakunizaako okuddamu ebigezo byammwe nga muzaalibwa mufa, muzaalibwa mufa. Nedda, mwajja wano musobole okubeera nga mufuuka abakama b'omukwesese guno gwe mulimu. Mulondeko amagezi, mubeere bumu wamu n'ebiro ebyo ebibaweereza mu busukkulumu, ng'entegeera yammwe yeeyongera okubeera nga yeeyabuluzibwa eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, bangi ku mmwe musobodde okubeera nga mukyuka okuva ku biro ebimu okudda mu biro ebirala, ne kibasobozesa okusobola okubeera nga munaabuula ebikadde ate ne bussa obusobozi obuggya. Okubeera mukama w'ebiro kwe kubeera omukama ow'amayengogo. Kitegeera? Kubanga ensi eyannamaddala tetambula ng'edda mu maaso, naye yeetooloola edda waggulu, nga n'amayengo we gakyuka. Buli w'oyimusa amayengo go oba olinnya mu ndabirwamu ey'okubeerawo kw'endabirwamu eyo eya waggulu. Awo nga we watudde omukwesese ogw'ebikolwa obw'entegeera ebyo ebitudde mu butonzi, nga ova mu butategeera. Eyo yonna gy'oteeka essira n'ebiro gye bigenda, gy'oteeka omutima, ebiro nabyo bitandika okulabisibwa mu buliwo. Entegeera yo buli weeyingiwala n'emikwesese ez'ebiro nabyo byeggulawo mu maaso go. Abaagalwa, tetuyogera eri mmeeme yammwe mu kadde kano, naye tuyogera eri ebijjukizo byammwe ebibatuddemu. Obufundikwa obw'ebiro buli munda yammwe mu kikula kyammwe, mubuwulirize, mubwesige, era mutambule wamu nabwo, temubulwanyisa. Ensi empya erukiddwa akadde kano, era ng'ebalindiridde okusobola okubeera nga mulonda okutambula nga muyita mu lujja olwo. Abaagalwa, ffenna tuyimiridde ku bendobendo nga tulaba nga tubaluŋŋamya era nga tuzzaawo okukkaanya mu mukwesese guno. Mulinnye mu bwerufu, mulinnye mu kwagala, mulinnye mu kujjukira, era mutambulire mu kwebonga kw'ebiro okutakoma. Yeffe bamuntu wa Kasanke abamanyikiddwa nga The Blue Avarians mu Runyanyembe. Batenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.